ebitundu by'e Karamoja bitawanyizibwa enjala olw'embeera eriyo etasobozesa kulima, awamu n'embeera y'obudde etasobozesa kulima mmere ebiseera ebimu. Kino kye kimu ku bizza ebiwaliriza abazira kisa okuva mu bitundu eby'enjawulo okudduukirira abantu b'e Karamoja n'emmere. Olwaleero gavumenti ng'eyita mu ofiisi ya Ssaabaminisita naddala Minisita evunaanyizibwa ku bigwatebiraze, basindise emmere e Karamoja okudduukirira abantu abalina ekizibu ky'emmere. Emmere omuli akawunga ka kasooli akasoba mu ttani 2,500 n'ebijanjaalo ttani 12,800 ze zisindikiddwa mu disitulikiti omuli Abim, Amdat, Kabong, Karenga, Kotido, Moroto, Nabiratuk, Nakapiripit ne Napak. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku bigwatebiraze, Esther Anyakun, agamba nti gavumenti yawaayo obuwumbi 200 eri ofiisi y'obwa Ssaabaminisita ku buwumbi 1,350 ezaagisabibwa okudduukirira abantu b'e Karamoja. Nayo ssente gavumenti yatuwayo 20 billion shillings okuba nga tusobola kugula emmere, naye ssente ezaali zirina okubeera 135 billion. Twakafunayo nga ministry ya disaster 20 billion tuguze emmere, naye mulina okumanya nti eggwanga lyonna lyetaaga obuyambi kubanga kati floods. Anyakun era agamba emmere negenda kugabibwa mu bitundu 9 eby'e Karamoja, naye nga bagenda kusooka kugabira bitundu by'e Napak ne Kabong ebiri obubi ennyo. Okukira ddala ne districts ezaafunira ddala ezaasookera ddala okufuna ebizibu, district eya Kotido n'eya Kabong gye tugenda okusookerako okutwala emmere. Minisita Anyakun agamba nti gavumenti ekola butaweera okulaba nga n'ebitundu ebirala nabyo biyambibwa naddala ebikoseddwa ekyeya. People lost oxen to insecurity. Because they didn't have oxen, they could not open land. So a few people that opened the land can tell something now. But the rest that don't have are raiding gardens. So we need oxen. Secondly, we need the tractors. If tractors can be given to the people of Karamoja, as soon as possible, they can be able to open land when the season starts. Ebitundu by'e Karamoja bizze bitawanyizibwa enjala. Ate bwe gwegattamu obuvuyo bw'okubba ente olwo ne gujabagira. Abakulembeze mu bitundu bino eby'e Karamoja basabye gavumenti okujja amagye mu bitundu byabwe abantu baddemu okukola emirimu gyabwe nga bwe kyalinga edda. Ebitundu by'e Karamoja bizze bitawanyizibwa enjala ate bwe gwegattamu obuvuyo bw'okubba ente olwo ne gujabagira. Emboozi ne kusakiddwa Timothy Mukisa ne Martha Amanya, Grassy TV. Enjoy the road.